Zewa suemano ngavuli jo, wewa le kutugo vile okono mle mguwa amanyi. Mugamba chi mikono jafijia msinzi ila. Kansubile mle mlu unji. Obla mugamba chi, awasu wa imano labela ku Facebook page, gendula nge page yeyo. Ate mitu yiku anguizo. Obla mjoo kujon sange, tuogele kwe tuogele ya ku. Ngavuli jo mchimanyi mkwela ya febwewe ila. Mwana tumbade ndi yao. Baga matengo neweba ya mchigua. Bawambu base wambu zira kula chi. Iba sesa. Munange side ze wali agako gwao gaguri de side ze abayite obusia yes busia yeyo omuko basirikale ba police ateredwa mu karantini mwizo kweuza omusirikale ya police lwachi ba mutadde mu self isolation era lwachi ba mutadde mu karantini osoro kuba mutufu nobuze songa chi bali mu karantini of course kastobera ngo limbala do osokuba Munange tuwe tuli yao wa police nga agenda aganza omu ku baladde abali mu isolation points ezili ye busi ya jukiri ye busi obladde abaladde gye bali gibasinga okunganira kubanga bali ku border obwo kitegera munanga wa police bano ko abapo omulimba ku baladde bano aba police nawo bantu bali no omusayi wa police nga agenda tega nga tega ekibatu bagenza okumukwata bamukutte lubona lubona va ku byokutega ekibatu ne bakutebereza ati wa police ategera omulwadde ekibatu bamukutte lubona bakama be ngaali mu kwevulunga omulwadde wa COVID-19 obwo kitegera omu ku baladde abadde ateebereza okuba n'obulwadde owa poliisi asangiddwa nga amwevulunga live kirungi teyevuluze siriimu eyo COVID tujja kujjanjaba ojja kubona mukulu naku kumi n'ezo ojja kubawonye obwo kitegeera abakulu abakulembera isolation point eno bakarantini seno ne bagamba ngaaha tekijja kusoboka wa polisi ni wamukwata abambi musajja watu ni wamuteka mu isolation wa mu karantini agende bakenda ku 14 nga bamulanga kwevulunga mulwadde wa COVID-19 of course sijja kubanenya kubanga muganda watu oba aido obera mu karantini mulule katembu manyu bubuze kufe ala kala wako down ni ngoto badi aido kati mwana tu nebano gwari no bera ngo gugokera ku macha kukuma abantu mwali mu isolation wabali mu karantini macha kitegeza mbere bichale binyirira ebichale bibine binene nabalala wo kitegeza ogenda kumaliza munanga bonna bantu bayine emisayi omulade ndo zagenze nanyirira obwa police ko wa police kati okikozotya baby ogenda kumaliza nga ateze kwe kubuga matsamu samu went to London na ye munange samu ono yabadde wali cheunyisa nyo ke agero kali ke bageredde ntiengo niwe ya mchigua base wambuze koletia eba mekita at the same time na polisi temu tulide kato wa gana mufu na msango chon sima jikuwanga na ito wali you know wanyiwa gama money it's where he works ntio msaja ina inakulia kuchi kumulimu guwe ila wosanga wa sawo inakuwa nakuba sawo bano uwela wa tv kuwa nakuba kuzivo watch tegela bubera musumbu inakuwa na kundigazo kino kitambula lwacho nonya bakazi mailo bili nga bali awo olidde musajja ali mu karantini ya kuma abalwadde ate bikazi bili awo kati yako lichi uwe kitegeera so ono bambi yevuluzo obulwadde wa COVID kyekyamutekeseza mu karantini naku 10 n'ezi 10 nanyaba naffe mubeere begendereza